Otieno, Mwami Otieno, with facial nerve palsy. Obwenyi bwe bwasanyalala. He has difficulty in opening the mouth wide. Ayina z'omukwasa mennyo. Baza. Situka ssebo. How are you feeling now? Kati awulira otya ssebo? He's opening the mouth. Ayasama. Thank you, Jesus. Watch. Yesu. I'm feeling okay. Mpulira bulungi kati. It was one morning in a house they were painting. Gaali makya gamu mu nnyumba gye baali basiiga. I'm a contractor. Musajja And wa I've Katonda. contacted some people to paint. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Nze ndi contractor. Era emirimu egimu ku gye nkola gya kusiiga langi. So it was from paint when you were near the window. Kyava ku langi bwe wali okumpi n'eddinisa. And that paint, the fumes entered you. Kati akawoowo kano ne kakuyingira. Yeah, it's true, I'm a man of God. Musajja wa Katonda kituufu. Noga And you started feeling a little bit dizzy. n'otandika okuwuliramu kamunguluze. Man of God, you are saying is true. Kituufu. What you are saying is true. Sure, I'd gone to that's visit true. the site in Chira. Then when I was at the site there, they were painting some room near there's a big window in that room. I felt something choking me. Musajja wa Katonda Then I went kyogedde to breathe near kituufu. the window like this. I said, you man. It was a paint. Yali langi. So from Kati that time, okuva mu kiseera ekyo your body started feeling weak, omubiri gwo ne gutandika okuwulira obunafu disorganized. ne Man gucyankalana. of God. So the chemical of the paint entered you. Kati kemiko wa langi Exactly, oli man ye of God, what you are yakuyingira. saying is truth. Kituufu. I feel weak. From that day I started feeling weakness, and something started here, like some more pain. Then later, I thought that is like this tooth paining me, the jaw. What you are saying is true, man of God. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Lumu nalikira awo kumpi we nali ntudde baali basiiga langi mu luumu emu era okuva olunaku olwo ow'obuli oba kemiko eri eya langi n'ennyingira n'etandika okuwulira obunafu mu mubiri n'etandika okuwulira obusannyalavu oludda luno n'etandika okunnuma olw'oluba. Mr. Chibiriga Isma has weakness in manhood. Mwami Kibiriga Isima alina obunafu mu busajja bwe. That is Mr. Chibiriga being prayed for. Ye Mwami Kibiriga yasabirwa. Remember, he has weakness in manhood for 3 years. Njukira talina maanyi ga kisajja kumala myaka esatu. He also has bad dreams for 6 years. Alina ebirooto eby'okumala emyaka 6. Rise up. Situka ssebo. You could dream that you are trying to cross a river. Walootanga ng'olaba ogezaako okusomoka omugga. Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. And you couldn't, and yet the water is here. N'otasobola ng'amazzi gakutuuka wano mu kiwato. Kituufu musajja wa Katonda It's true, amanya man nze of God. Kibiriga Isima. I'm God, Mr. Kibiriga Ismail. Kyoyogera musajja wa Katonda kituufu. Man of God, what you're saying is true. Ndoota nga ŋŋenda mu mazzi nga ntambula bwe natuuka wakati ne ndaba nga mbulirayo bwe nti mu mazzi. I got a dream seeing myself walking in the waters and I saw myself disappearing within the waters. Mu mugga. Ever since you got the medium woman, I would have called her short. Okuva lwe wafuna omukazi ono gwe nandiyise omumpi naye ka ŋŋambe wa kitema Yes. ddala. Kituufu yali mukyala wange musajja wa Katonda. It's true, man of God, she was my Where is wife. she? Ali ludda wa? Omukyala oyo Because she twayawukana naye. promised you Kubanga yakusuubiza that whatever you have, nti buli kyonna ky'olina you'll never see it again. toliddamu kukiraba She nate. thought, the moment I'll leave your home, Yakusuubiza- I'll leave you. Yakusuubiza n'agamba nti olunaku oba obudde lwe ndikuleka The moment I'll leave your life, obudde lwe mbiva mu bulamu bwo you'll never have anything in your hand. toliddamu kuba na kintu kyonna mu mikono gy'oba mu Era ngalo zo. musajja wa Katonda kyoyogera kituufu omukyala oyo yali musoga. And man of God, what you're saying is true. That woman was a Musoga Era by tribe. ne gye buli eno akyayogera ne bwe ndikola ntya siddamu kutereera mu And nsi up naye to- nga namuzaalamu n'omwana omu muwala. Up to now, she still curses me and tells me that I'll never be well. Yet we produced a baby girl together. This is why you dream of this chicken. Eno ensonga lwaki oloota enkoko eno It is not just a chicken. si nkoko bukoko. Kituufu musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. It's true, man of God, what you're saying is very It true. is something they put on you. Kiva ku kintu kye bakuteekako. The shirt looks like
brownish. essaati eno efaanana ng'ekitakataka Yes. ddala You don't know where it is. tomanyi nawawe eri kati. era musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. Man of God, what you're saying is true. Essaati era yali ya kitakataka bweti nga ya mikono mimpi. That shirt was brownish and it was a Simanyi short-sleeved shirt. I don't know where This it shirt is. was taken Essaati eno to a yatwalibwa witch doctor. ew'omulogo. Since that time, Kuva mu kiseera ekyo no peace, tolina mirembe and you feel as if something is. era owuliranga ekintu ekikuli ku beegaabega wano. Kyoyogera musajja wa Katonda kituufu. Amannya agange My name, nze Kibirige Isima I'm called Chibirige Isma, nga nviiridde Kangulumira. and I come from Kangulumira. Omusajja wa Katonda bw'abadde ansabira When the man of God was praying for me, n'ampaako obunabbi he gave me a prophecy. ndoota enkoko. Man of God gave me a prophecy that I dream of chicken. Era omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Enkoko eyo ngiroota ng'etakulatakula bw'eti mu maaso gange. What the man of God has said is true. I dream of that chicken scratching in front of me, scratching the ground in front of me. Ne neebuuza nga lwaki enkoko eyo enzijira bw'eti eba etegeeza ki? And then I asked, why does this chicken appear to me? What does it mean? Okuva ku olwo ebintu byonna byayonooneka. Ever since that dream, everything I was doing failed. Emirimu gyonna gyafa. All my jobs failed. Nali nvuga motoka sikyavuga. I was a driver, but I no longer have jobs to do. Nalina amaduuka gaggwaawo. I had shops, but I no longer have them. N'amaanyi g'ekisajja gonna gaagenda. I even have weakness in Na buli manhood. kimu kye nalina kyonna ne nkitunda. I sold off everything that I had. Era okuva olwo And ever since that time, naddira ddala ku zero. I got down to zero. Naye neebaza omusajja wa Katonda But I thank the man of God byonna byayogedde bituufu. that all that he has said is true. Neebaza Yesu I thank Jesus okumponya. for healing me. Ekitiibwa n'ettendo I give the glory and honor mbiddiza Yesu. back to Jesus Christ. Brother Julius with bad dreams, Mwami Julius aina bilote bibi? with failure in It is business. from the plot issue. Kiva ku nsonga za puloti Yes. ddala. Sajja Katonda sakuntangazaamu. Please enlighten me, man of God. This plot, but the second one. Puloti eno eri wano naye ate eri eyokubiri. There are two plots. Ziri puloti bbiri. Embagizimbamu One they are building in it. endala tebagizimbamu. For another one, they are not building in it. Endala mwagisangamu omusingi nga blocks ziri wano wansi. In another one you found their foundation and the blocks were down. The ground Kitegedde level. musajja wa Katonda. Eh? Amanya nze Muhwezi Julius. My name is Muhwezi Julius. Poloti eyo nkitegedde musajja wa Katonda. Man of God, I have understood that plot. Waliwo omukazi yatuyita nti alina poloti gy'atunda. There is a woman who called us that she has a plot of land that she was selling. Naye poloti eyo twagitundira okumala ebbanga nga tetambula. But for a long time, we traded that plot to be sold, but it would not be bought. Naye waliwo omukazi yali agiriraanye nga bagamba nti yagiremesa. And there was a woman who was next to this plot, and they said she's the one failing the plot from being sold. Yalimu omusingi nga emizigo gyali ena. In that plot, there was a foundation of 4 rentals. Naye twamala ne tugitunda. But eventually, we sold it. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyogedde kituufu. So, man of God, what you have said is true. Zaali poloti bbiri There were 2 plots of land. ng'emu erimu omusingi ng'endala terina kyerimu. One of them had a foundation in it, and another one was empty. So you are free. Kale oli wa ddembe? You dream old people. Gw'oloota abantu abakadde. And some of them they died long time. Ate abamu nga baafa dda. Yes, and they are in a pit Nga bali mu kinnya. and they want to take you. Era nga bagala kutwala. Ever since the land issue, Kuva ku nsonga z'ettaka. they don't want you alive. Tebakwagala ng'oli mulamu. Eh? Kituufu. Mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Father is your son. Kitaffe ono mutabani wo. Have mercy upon him. Musaasire. You are free. Oli wa ddembe. My name is Odzaven Bosco from Ajuman District, West Nile. Pitwa Ojaven Bosco kuva West Nile. When a man of God, Prophet Samuel Kakande prayed for me, Omusajja Katonda Nabbi Samuel Kakande abadde ansabira. his prophecy was truth about my life. Ampaddeko obunnabbi era nga butuufu ku bulamu bwange. He said, I dream badly all the time about all the people who claim my life to be taken away, which is truth. I confirm that. Omusajja Katonda ampaddeko obunnabbi n'aŋŋamba nti buli kiseera mbeera ndoota abantu abakulu oba abantu abakadde nga bagala kutwala bulamu bwange. Omusajja Katonda byayogedde bituufu. I always see people who died long time ago in the pit.
ndoota nnyo ebirooto eby'abantu abaafa edda nga bali mu butaana. They are calling my life out. Baba bampita. And those are my grandparents, whom I have not seen some, Ate ng'abantu abo be bajjajja nga abamu be saalabako. who died long time ago during war times, Baafa dda nnyo mu biseera by'entalo when I was not born. ng'ate mu biseera bye nali sinnazaalibwa. What Prophet Kakande has said is true. Nolwekyo obunnabbi Nabbi Kakande bwampadde butuufu. And he told me about the issue of land. Omusajja tonnapadde obunnabbi obulala obw'ensonga z'ettaka. We have a land in the village Tulina ettaka mu kyalo that belongs to my parents. ery'abazadde bange. Since our parents have died, we are the owner of the land. Kati abazadde baffe bwe baafa ffe bannannyini ttaka eryo. There are wrangles over the issue of the land Naye ku ttaka okwo kuliko enkaayana in the village, mu kyalo. where our relatives are claiming our life because of the issue of the land. Ab'eŋŋanda zaffe baagala kutwala bulamu bwaffe olw'ensonga z'ettaka. So what we did is to escape away from the village, and these days we stay in the town. Kati kye twakola ffe twaddukayo mu kyalo ebiseera bino tubeera mu Otherwise, they kibuga demand us to die off. kubanga baagala tufe olw'ettaka So what eryo. Prophet Kakande has said is truth. I have confirmed. N'olwekyo Nabbi Kakande obunnabbi bwampadde butuufu. I thank God Almighty, Neebaza for Katonda saving my ayinza life byonna today, olw'okulokola obulamu and I bwange thank the olwaleero. Kakande ministry Neebaza n'obuweereza bwa Kakande in Ministries the mighty name of Jesus Christ. mu linnya erya Yesu. Deliverance from Brother Patrick. Juan Patrick yasumululwa. Rise up. Situka. You dreamed that the body was in the sitting room. Waloota ng'olaba omulambo guli mu ddiiro. Kituufu ekyo omusajja wa Katonda. What you have said is Manya true. gange nze Yiga Patrick. Amiga Patrick. Ndoota ebirooto ebyo nga mayiti eri mu ddiiro n'ebintu ebintambula mu mubiri. I get those dreams of a dead body in the sitting room and moving sensations in my body. Okuva omukyalo lwe yagamba nti wano si wammwe era temujja kusobolawo. Ever since that woman told you people this is not your home and you will not manage Kituufu ekyo it. omusajja wa Katonda. What you have said is true, man of God. Nti wano si wammwe temujja kusobolawo. Yes, that woman told us that this is not your home and you will not manage it. Omukyalo oyo yali maama waffe omuto. That woman was our stepmother. Now we remove this death Katujjawo okufa kuno. in the mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Rise Yesu. up. Situka ssebo. Rise up. Situka. You have been troubled with the chest pain. Obadde otawaanyizibwa obulumi mu kifuba. Though you didn't write it here, Newankubadde tewakiwandiise ku kipande. and in your foot, Era ne mu kigere kyo. you could feel pain. Nafuna accident nga nvuga bodaboda I got an accident of a border ne ntwalibwako erubaga mu ddwaliro and I was taken to Raga Hospital. niye obulumi bwasigala mu kifuba yange era bunnuma But the pain remained in the chest and it's still paining me. n'ebigere nga nabyo binnuma alumawo ebityo amagumba nga gammeketa muno. Even pain in my feet and pain in my joints, especially the knee joints. And you said, I want to go the man of God, Era wagamba njagala okugenda ew'omusajja but I Katonda. want him to give me prophecy. Naye njagala mpa obunnabbi. Kituufu ekyo madamu wange abadde agamba buli ssaawa okujja wano What you've said is true. My wife has been telling me to come here all naye the nga nze time. muwakanya. But I was arguing with her. Madamu wange obudde bunene taliwo yagenda bweru But at the moment my wife went abroad. naye era yansindise n'aŋŋamba newankubadde siriiwo But still she communicated to me and said, though I'm not ebintu around, byonna byonna okusumuluka genda oyiteyo for you to have a release in whatever you do, go to the church. ew'omusajja wa Katonda nabbi Samuel To the man of Kakande. God, And you Prophet said, Samuel. I want him to give me prophecy. Era n'ogamba njagala mpeeko If he obunnabbi. doesn't give me prophecy, Bw'atampa bunnabbi, whoa, I will not go back. sijja Kituufu era we kuddayo. namugambye bwe ntyo Man of God, what you've said is true. That's what I told ne her. mugamba madamu bw'atampa bunnabbi I told her if he does not give me prophecy, nja mmanya tebiriiyo by'ayogera I will know that whatever he says is fake. byasabisa ne madamu naye n'aŋŋamba Even my wife told me bw'otatagala kgendayo that if you do not go there, ewo sikomawo. I'm not coming back to your home. that is Mr. Medi. He has spiritual women for 7 months. I'm not From the coming back woman to your of, home. I would have called it a slit, Nandigiyisa siriiti okuva ku mukazi ono. but it's not a slit. Naye ate si siriiti. She had put on a dress. Yali ayambadde ekiteeteeyi. This is short. Kino kimpi wano. And she had put on like overall coat, Ng'ayambadde ekiringa kabuuti. kawanvuko wano. And it was a bit longer. Naye nga kano But the inner ko dress kampi. was short.
If you say spiritual woman 7 months, bw'oba ogamba nti olina emizimu gy'abakazi egikozesa okumala emyezi 7, remember this woman. jjukira omukazi ono. nsaba kuntangaaza musajja She was a Katonda. bit slender, Yali muwala mutonotono very beautiful. ng'alabika bulungi ddala, Not all that too brown, si mweru nnyo kiri awo, but she was young and brown. naye She's yali a bit muwala muto tall. nga muwanvuyirivu era Before you got these mweruye. spiritual women, nga tonnafuna mizimu gy'abakazi gino you met this girl. wasisinkana omuwala ono. musajja wa katonda omuwala oyo gwe ninga gwenna mu birowoozo byange Man of God, the mukwano woman gwange who is coming in my era thoughts yatera okwambala enyambala gy'oyogeddeko is my friend. She ayambala normally obusikati obumpi dresses like n'ateekako that, ebikooti puts on short skirts and puts on Mweru, longer coats. mumpimpi. She's brown and So she's medium. this is where you got these spiritual women, Kati kwono gye wajja emizimu gino egy'abakazi, because she has like 3-4 businesses. kubanga alina bizinesi ziringa 3 oba 4. oli mutuufu musajja wa katonda You're amanya very gange true bampita man of God. lukwago media okuva essalaamu Called Lukago Medi why you from wondering? Salama. Lwaki weewuunya ssebo? bw'oyogedde ku kya bizinensi ezo When you talked about those businesses, 3 oba 4 3 or 4, kituufu it is very true. zeezo musajja Kato wa okkiriza. Now have you Zikiriza believed? ssebo. Have believed, Wali sir? owakana. You were arguing. Mwe mmala googera muli bakazi. You just talk because you're women. Njagala lwali mpako obunnabbi. I want him to give me a oli prophecy. kituufu musajja wa katonda ekyo It's very true, man of God. Not knowing nti lunaaki olwaleero. But omanyi that a day will come like today. So this is the issue. Kati neno y'ensonga. If you love her too much, bring her for prayers. Bw'oba mwagala nnyo muleeta asabirwe. Thank you, Jesus, for the spirit of truth. Weebale nnyo Yesu Kristo olw'omwoyo w'amazima. Lady Muhendo, Rachel, Mukyala Muhendo Rachel has bad dreams for 2 months and a dead burden for 1 year. alina ebirooto eby'okumala emyezi 2 n'omugugu ebbanja okumala omwaka mulamba. Being delivered in Jesus' name. Asumulwa mu linnya Your erya issue Yesu. started in the school. Ensonga zo zaatandikira mu ssomero, Misunderstanding and fighting. obutategeeragana n'okulwanagana. Ambita Muhindo Rachel. My name is Muhindo Rachel. Musajja wa Katonda abadde ansabira nambako obunabbi While the man of God was praying for me, he gave me a prophecy nti ekintawanya kyatandikira ku ssomero. and said that what troubles me started from school. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What the man of God has said is true. Bwe nali ku ssomero mu primary 6, I was a head girl When I was in primary 6, I was a head girl and I was working with different types of people, abasajja n'abaana abalala abalenzi. and I was working on different types of people, men and boys. Nafuna obutakkaanya nabo nga ngezaako kwogera nabo kati nga tubeera mu kuyomba. So omusajja wa Katonda ky'adayogera kituufu. When I tried to talk to them, we were just speaking quarrels and we got a Ensonga misunderstanding. endala? What man of God said is true. Ensonga endala, Another issue. bwe nali mu primary teacher yankwana. When I was in primary, a teacher dated me. Bwe nagezaako omulopa wa headmaster, When I naye tried to n'agala report him- okunkwata. When I tried to report him to the headmaster, he too wanted to rape me. So I left school. Since then I didn't go back to school. Bwentyo nava mu ssomero era saddayo. I stopped in P6. Nakoba mu kyamukaaga P6. So when I got a job somewhere in Mukono, Bwe nafuna omulimu eyo Mukono, I was not cooperating with my workmates. nali sikolagana bulungi ne bannange benkola nabo. We could keep complaining or quarrel sometimes, Nga tubeera twemulugunya tuyomba, but they could always tell me things that I have not done, and it could give me a lot of anger. I have a lot of anger in me. nga bampayiriza ebintu bingi bye sikoze era nnyina obusungu bungi mu nze. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. So what the man of God said is true. You have a problem. Olina obuzibu. Somebody come Oba omuntu ajja and sit with you. n'atuula naawe, Because in the dream, kubanga mu kirooto when you are seated, bw'oba otudde mu kirooto, somebody come omuntu ajja slowly mpola mpola and sit with you like that. n'atuula naawe bw'ati mu kirooto. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Bwe mba neebase, When I'm sleeping, ndaba ekintu nga kijja gye ndi naye sobola kiringa kya musajja naye sikiraba mu maaso gaakyo. I see a shadow Ne coming to me. neekanga. It's like a man. I don't see the face, then I get so scared. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu Kristo. Father, we thank you. Kitaffe tukwebaza In Jesus' holy mu name. linnya ettukuvu erya Yesu. You are free. Oli wa ddembe nnyabo. Go back and work. Ddayo okola emirimu gyo. You can hear the demons crying out. In the mighty name of Jesus. Linnya ery'amannya erya Yesu. Stop buying women. Gwe lekera okugula abakazi. Stop buying prostitutes. Lekera okugula abamalaaya. In the mighty name of Jesus. Linnya ery'amannya erya Yesu.
Up, devil. Fuluka gwe sitaani. You can hear the demons crying out. Muwulira emizimu nga girekana. Thank you, Jesus, for delivering him. Rise up. Situka ssebo. Muganga, stop buying prostitutes. Okugula bamalaaya. Amannya gange nze Muganga Kennedy. Muganga Kennedy. Kasana nagezaako okwagala abawala ne bambula ne ngamba lwaki sigula mba malaaya. When I was frustrated from loving, when I was frustrated from loving girls, I said, why don't I buy prostitutes? So I started buying prostitutes, but my heart was telling me that what you're doing is wrong. The dark, short girl, prostitute, omumpi malaaya oyo omuddugavu. is the one who brought you all these problems. Ye yakuleetera ebizibu bino byonna. She was a bit dark. Yali And a muddugaalirivu. bit short. Nga mumpimpi. Omuwala oyo mujjukira. I remember that girl. And you don't know that she touched down here and put in your face. Era tewamanya nti yeekwata wansi mu bukyala bwe n'akusaaba mu bwenyi bwo. N'akubuuza tunaddamu ddi okulabagana. And she asked you, when shall we meet again? Koze akumaze. Not knowing that she had finished you. Amannya gange nze Muganga Kennedy. My name is Muganga Kennedy. Nviiridde Kayunga. From Kayunga. Omusajja wa Katonda wabadde ansabira ampaddeko obunabbi. While the man of God was praying for me, he gave me a prophecy. Nina malaaya gwe nagula omumpimpi omuddugavu. Malaaya oyo n'akwata mu bitundu bye ebyekyama n'ampisa mu maaso. That there is a short dark prostitute I bought, and then she touched into her private parts and smeared it in my face. N'agamba tuliddamu ddi. And she said, when shall we meet again? Omusajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Malaaya oyo mujjukira. I remember that prostitute. Malaaya oyo mujjukira yayogera n'agamba tuliddamu ddi. I remember that prostitute. She said, when shall we meet again? Yayisa engalo zeeno n'ampisa mu maaso. Oluvannyuma saategeera nze nalowooza nti nno omukwano gwakoze eki. She got her hand, touched her private parts, and then she smeared on my face. I didn't know what she was doing. I thought she was expressing love to me. Era malaaya oyo gwe nasookerako okugula. That was the first prostitute I n'entandika bought. okugula malaaya. Then from that time I went ahead buying prostitutes. N'olwekyo musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Therefore, man of God, what you Go said and is get true. saved. Genda olokoke ssebo. Stop buying women. Lekera okugula bamalaaya. And this woman, Kevina, N'omukyala ono Kevina. leave her alone. Muleke yekka. Omusajja wa Katonda Kevina gw'oyogerako mumanyi yali mukyala wange namuzaalamu n'omwana. Omwana yakamunsuulira emirundi ebiri. Man of God, what you've said is true. Okwasembayo twamalira na ku poliisi omwana okukakana nga poliisi temumuwadde. I know Kevina, she was my wife. We produced one child. She has been throwing the child to me now 2 times. And the last time we had to go to police, and then the police didn't allow her to take custody of the child. Naye waliwo ekintu ekyali kinkozesa ekiro ekyasooka. Ne tutabuka n'oyo Kevina kati ne ngamba naye kino ekintu ekinkozesa ekiro lwaki sigulaamu malaaya naye tandika okugula bamalaaya ne ngamba kino ekintu olwagira ne ngamba naye omuze gwe nkola muki mubi. Initially, it started with an attack of a spiritual woman. It would come and use me sexually in the night. And then this caused misunderstanding between me and my wife, Kevina. That is when I said, why don't I even go ahead and buy the prostitutes? And when I started buying the prostitutes, I realized what I was doing was a bad habit. Do you remember the death of Matia Mulefu? Ojjukira okufa kwa Matia Mulefu. Omusajja yali omuwanvu alabika ng'Omunyarwanda. The man who was tall, who looked like a Munyarwanda. Matia Mulefu mujjukira musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Man of God, I remember Matia Mulefu. What you have said is true. Matia Mulefu oyo yali afumba mmere ku ssomero. Matia Mulefu was a cook, cooking food at school. Naye oluvannyuma naye ebbanga liiseewo ppanvu yafa. Oluvannyuma yafa naye saamanya kiki kyakola kye kyamutta. A long time has passed. Later on he died. I don't know what killed him. Naye nga kyemmujjukirako yali afumba emmere ku ssomero. I remember he used to cook food at school. Yali muwanvu. He was tall. Tomanyi nti ekyamutta kugenda kugula bamalaaya. Don't you know that what killed him was to go and buy prostitutes? Musajja wa Katonda ekyo mbadde sikimanyi. Man of God, I didn't know that. Waliwo bamalaaya bannantongo. There were prostitutes, the Nantongos, Bannasali. the Nurseries. Bw'ova ku poliisi. After leaving the police, Nodda n'oba ng'agenda awaligamu amazzi. as if you go where water used to lodge. Musajja wa Katonda ekintu ky'oyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Abo bamalaaya we babeera bayitawo ku Flora. Where those prostitutes stay, that place is called owetera ku Flora. poliisi n'oba ng'adda mu industry area e Kayunga. Branch from the N'omala police. n'okomawo ng'adda mu tawuni waliwo ekikubo
ekiri awo bbala eri awo bagiyita Flora era nagendanga eyo ku Flora kubanga nze engeri gye bandabamu nga teri ansuubira kukola ekyo kikola. Man of God. Nagendanga kugula bamalaaya. I used to go to that bar to buy prostitutes. The bar is called Flora Bar. So and you pass by the police. Isn't that the place where they almost hit you with a stone? Musajja wa Katonda ekintu kyayogera kituufu. What man of God has said is true. Baali bankubiddewo n'ejjinja. They almost stoned me from there. Abo bamalaaya we bali wakulukutirawo amazzi omwala guyitawo ne gukkirira mmanga waliwo ekidiba awo. Where the prostitutes are, water erodes and goes down there. There is kind of a pool down there. Bannantongo we bali saidi zaawo bannasali we bali waliwo bamalaaya abo. Waliwo gwe bayita Nalongo. Those prostitutes, Nantongo, Nassali, are all down there. There's even another one called Nalongo. There is also Halima. Waliwo ne Halima. This one was killing these border people. Onono ye yali assa bano aba boda. Musango gwali munene nnyo ku police. It was a big case at police. Halima ye muwala omuwanvu. But Halima is this tall girl. Gwasanga atudde kanankani. The one you found seated ku kabalaza bw'ati. at the veranda like this. Ng'asitamye bw'ati. Squatting like this. Noga naye njagala kinenenene. She had sat with her legs wide and you said someone who is a bit fat and you bypassed her. Musajja wa Katonda ebintu by'oyogera bituufu. Man of God, everything you're saying is true. Oyo muwala namusanga ng'atudde awo. I found that girl seated at the veranda. Ng'asitamye atudde awo. She was squatting like that. Kati olwandaba ye naye n'agamba customer tukoze tutya ne mugamba tukoze tutya. She rushed to say, customer, what should we do for you? She said that a short is 5,000 shillings. Stop it what you are doing. Kati omuze guno gwokola gukomye Kennedy. Tutambudde ntuuka ku kkubo. We've walked and reached the road. Ne tubanga abakyamalira ku mayinja. As if we are cornering from the stones. Musajja wa Katonda. Awo babaziika. That is where they bury you. Musajja wa Katonda ekintu kyayogera. Tutambulako Katonda ne tuva ku kkubo ne tuwetako. Awo we batuziika mu bitooke. Owali amayinja bakuŋŋaanyizaawo amayinja batuziika awo mu lusuku. What the man of God has said is very true, because to reach our graveyard you just corner a bit from the main road and then you enter the plantation where they heaped many stones. So that you are remaining with 8 years to die. Go and touch any prostitute you see in the dream when an angel has come with your card written 8 years. Stop it. Never do that. Be free in Jesus' name. Bogedde bingi ebigambo naye nga tontabuka mwoli nange. Bogedde bingi ebigambo naye nga tontabuka mwoli nange. Tegeka zaawo zijjankalanyiza Fulani zisudde butega. Emikwano gy'ensingi buuse gw'oyambye leero ate nkyakuyekera. Oyo gw'owadde ku kyoli ate nkyayayagala okuluma entenga. Naye Mukama abaawo Fulani zaabwe zonna zikyusiza. Awo we batadde ekigo kyate ye wazze watadde obuwanguzi. Njagala tunula olabe zikubavuma nti siŋŋandi ku ttaka. Naye olw'ekisa kye buli lwe banvuma atanyongera waggulu. Omukwano gwo Yesu mungi ngwewunya omutima gwe taata gwalina nange ngwekomba nange ngweva talinga balala. Brother Adam with a backache. Mwami Adam omugongo gumuluma. With a spirit of hatred and rejection. Alina obuzibu bw'okukyayibwa n'okugaanibwa. Time to be delivered in Jesus' mighty name. Because of the division in the family, you dream this pit. It's true, Pastor. And you wanted to go abroad. Everything was. Amanya gange mpitwa Muyingo Adam. My name is Muyingo Adam. Nviridde Masaka. From Masaka. Musajja wa Katonda ampaddeko obunabbi. The man of God has given me a prophecy.
Nangamba nti olw'enjawukana za family. And said that because of the divisions in the family, Naloota nga ngwa mu kinnya. I dreamt when I was falling in a pit. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Naloota nga waliwo ekingoba kye sitegeera. I dreamt when something strange, I didn't understand it. It was chasing me. Nengwa mu kinnya ekiwanvu then oluvannyuma ne nsimuka. I fell into a very deep pit, then I woke up from the dream. Era ekyenjawukana mu family ekituufu. And what man of God said is true about the divisions in the family. Abantu bange abasinga mu family tewali kukwatagana. Most of the people in the family, there's no unity. Waliwo eddogo libakozesa abamu bataata baffe. Some of our fathers use witchcraft, Ekyabaleetera okubeera nti waliwo enjawukana ate ziyingidde ne mu bato bange. which caused a lot of division in the family, and this has also encroached on my brothers. Mu mwaka gwa 2003 In the year 2003, nali nguba ku bya kufuna visa ogenda e UK. I was working on getting a visa to go to the UK. Mama wange ali UK. My mother is in UK, Ne muto wange omu. together with my younger brother. Twagezaako okugoba kufuna visa ya UK. We tried to get the visa for UK, Ebintu ne bigenda by then. but by then things failed. Mama yateekamu ssente nnyingi nnyo. My mother invested a lot of money in this. Omanyi ebya UK osasula ssente ziri non-refundable toddamu kukola ki. Because for UK, you make payments and they are non-refundable. N'atuuka n'ogenda mu kooti okujulira abuuze lwaki baŋŋaanya okumpa visa. She reached an extent of going to court to find out why they refused to give me the visa. Era by then byafiira awo. By then, it didn't yield anything. N'olwakyo musajja wa Katonda kyayogedde ekyenjawukana mu family kituufu. therefore what man of God said is true, that there are divisions in the family.